Zan media plus gwe mkutugoliko elanga kugamati okola chamanyi mganda wange gwa je ko mideko songa tama uli gege nkulete dege gwe mwana mwala ya Jasmine onono yeyongedde okulumya abamwogerera ng'ayagala omukulu fiji era azzeemu buto okubawa obufaananyi buno obufaananyi twabulabako emabegako ng'abupostinga bambala ebintu birimu kalaz zezimu netulabako ku yidi ewedde ng'era yidi bagisplaininga bonna bagamba nebibeera bingi ebibadde bigenda byogerwa onono munnange yasabye buto balumya era n'atulaga obufaananyi okulaga nga we mubalabaawo okulaga nti they spend some good time together era ng'ono yabaddeko ku TV station emu nga bamubuuza ku nsonga zino nga waliwo ngaamanyikiddwa nga SM Powers agala okusponsaringa embaga yaabwe munnange nga we nkugambye nti omukyala ono yabaddeko ku TV station emu nga waliwo presenter mukubidde kasimu omubuuza ku nsonga zino ezimu ntaba waliwo ekigenda mu maaso wakati we n'omukolo fake famayika naye munnange essanyu limuto okuva obufi nga bwe bamwogerako essanyu limuto okuva obufi era ono bamutegeeza nti waliwo omugagga ayagala kampo yaabwe egende mu maaso era nga mwetegefu okusponsaringa omukolo wabawo ekirira munnayo nabategeeza nti oba bapapi emu bamuwerebe Baba, and the moist side. Then, media, when it took a little bit of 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 a